Emmere gye tulya n'ebyokunywa bye tunywa abasinga obungi tebamanyi nti nsonga nkulu nnyo era osobola otya okulya okulyako ne kufuuka nga ofunyemu omukkuto n'obulamu ate n'ofunamu n'empeera ewa Allah subhanahu wataala. So omusiraamu tasaanidde kutunuulira kulya nga just kulya ng'abamu bwe bakutunuulira naye omusiraamu alina okutunuulira okulya mu mbeera y'okubeera nti alya nga ekulya kwa kigendererwa okulya n'okunywa abeere nga ebintu ebyo byombi beitibarihima wasiila ila algharadu lkubura okubeera nga abitunuulira nga si ensonga enkulu eyamubeezaawo ku nsi wabula lyerimu ku kkubo erimutuusa ku ekyo Allah subhanahu wataala kyeyamuloota okukola ku nsi kubanga mwenna mukimanyi bulungi nti wama khalaktu ljinna wal insa illa liyabudun Allah teyakola majinni na bantu ensonga enkulu yatukozesa kusinza Allah subhanahu wataala n'olwekyo tetwajja ku nsi kubeera nga tulya wabula okulya kwe kutuyamba okubeera abalamu tuteekeddwa okulya ng'abantu tosobola kubeerawo nga tolidde era omuntu yenna bw'abanga yeerumiza enjala n'atalya n'afuna obuzibu bwonna afuna omusango n'olwekyo okulya kulimu empeera singa oba olidde obusiraamu nga bwe baalagira mu bufunze twagala okulaba empeera oba empisa obusiraamu ze bwayigiriza ku nsonga y'okulya n'okunywa empisa z'okulya n'okunywa ziteekulamu emiteeko esatu omuteeko ogusooka waliwo empisa zetutunuulira okulya n'okunywa nga tebinnabeerawo amakulu obusiraamu bwatunuulira butya omuntu nga tannakwata mu suniya ya mmere gye bamuwadde oba okubeera nga alidde emmere oba ekyokunywa kirina kubeera kitya mwenyini alina kweyisa atya biki byateekeddwa okukola omuteeko ogw'okubiri gwe gutunuulira omuntu ng'atandise okulya ng'atandise okukwatira ddala mu ssowaani y'emmere obusiraamu bwagamba ki okubeera ng'omuntu abikola okulya kwe kubeere okw'omulamwa era akufunamu empeera omuteeko ogusembayo ogw'okusatu omusiraamu obusiraamu bwayigiriza ki ku muntu ng'amaze okulya biki byateekeddwa okukola n'olw'ensonga eyo ezo ze paati esatu ezikwatagana n'ekigambo kye bayita emmere gye tulya mu kaseera kano mu kadde kano mu bufunze twagala okutunuulira emmere oba okulya nga tekunnaba kubeera nga oyingiza emmere mu lubuto lwo ekisookerwako an yastatiba ta'amuhu wa sharabuhu omusiraamu ky'olina okulaba nga tonnalya kwe kumakinga sure nti emmere gy'oli eri halal nungi nungi eri halal teri haramu ate nungi si ya bulabe eri omubiri gwo kubanga omusiraamu tokkirizibwa kulya mmere gy'omanyi nti egenda kukosa omubiri gwo oba egenda kukosa obulamu bwo sinakindi sikulwaza bulwaza naye eyinza okubeera nga ekuviirako okufa ekyokubiri olina okulaba nga emmere yo eri haramu ate ekigambo haramu waliwo okubeera nga haramu fi dhatihi yenyini nga yeri haramu oba haramun lisababihi oba okubeera nga efuuse haramu olw'engeri gy'ogifunyemu kubanga waliyo ekintu ekibeera haramu ekyo kyenyini kiri haramu kati nga embizzi Allah subhanahu wataala yatugaana okulya embizzi yatugaana okulya ekifudde yatugaana okunywa omwenge kati tekibeera nga ekyokulya kyennyini fi dhatihi kiri haramu tokkirizibwa kubeera ng'okirya newankubadde ng'amakubo g'okifunyemu ga halaal oyinza okubeera ng'embizzi wagyerundira oba okubanga wagiguze mu ssente ze wakola mu bizinesi yo ebyo byombi bigifuula okubeera ng'eri haramu kubanga yo yennyini haramun fi dhatihi wakadhalika omwenge nago bwe gutyo newabeerawo omuntu okubeera nga ky'ogenda okulya kyennyini tekyalibadde haramu kiri halaali kati ng'amatooke ennyama y'ente ebinyeebwa byennyini biri halaali tebiri haramu naye amakubo g'obifunyeemu gasobola okubifuula haramu okugeza omuntu okukwata ejjambiya n'ogenda mu lusuku olutali lulwo n'otemayo emmere n'ojja n'ogifumba ne bwonoogifumba n'ogiboobeza n'ebeera nnungi eyo ebeera haramu teri haramu lwakubanga yennyini eri haramu naye eri haramu olw'amakubo g'ogifunyeemu nga ga haramu kubanga okubba kuli haramu n'olwekyo ky'oba olidde nga kya bubbi kibeera haramu oyinza okubeera nga essente zennyini zewaguzeemu ekintu ekyo ze ziri haramu so ekisookerwako mu mpisa z'okulya mu busiraamu omusiraamu bulijjo olina okukakasa nti emmere gy'olya an yastatiba ta'amuhu wa sharabuhu olina okubeera nga by'ogenda okulya ebintu ebyo bya haramu bya halaal bi an yu'iddahuma min alhalaal nga wabikoze mu makubo ga halaal agataliimu ekyo Allah kye yaziyiza
Allah kama mu Qur'an bada billahi minash shaitani rajim ya ayyuhal ladhina amanu kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Allah atugamba yakola bakiza nabagamba anti kulu mulie era munywe minat tayyibati ma razaqnakum. Mwebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatua na yenga bya halal eranga birungi. Wallahu tayyib ati Allah mulungi la yakbal illa tayyiban takiriza kintu ekujja konga kirungi. Ensonga ensonga esoka buli mwatu nulirenga tanalia chagenda okulya kya halal bekibanga kiri haram chenyine bekibanga kiri haram kite mbizi mwenge bekibanga kyali bade halal nenga makubo ko kifunye muga haram era nacho kite ogenda kulya ekintu kyobbye mu nimero ya munno kyewabbye ku munno emmere gyewabbye ku neighbor ebyo na biba obusiramu tobikiriza. Then ensonga yokubiri an yanwi bi akrihi wa shurbihi atakawi ala ibadati llahi ta'ala innama al'amal bin niyyat hadithi eyo ya egamanti eminima gyonna gye tukola Allah agituwamu empeera okusinziira ku nniya zaffe n'olwekyo obeera n'enniya ng'olya. An yanwi bi ta'amihi wa sharabihi atakawi ala ibadati llah kubeera nga ononyamu kufuna maanyi ga kusinza Allah subhanahu wa ta'ala tobeera na niya ya kufuna maanyi gakosate bantu banno olwalero kanje nnyo funa amanyi kironso olokusituka ngende nnumbe nsobola okufuna kuyingira amanyimba g'abantu beye ebintu eyemere bonogiranga eye niya kogiriride emere egenda kubeera mbi naye emere nungi yeyo omuntu gyatodde niya nga niya gyatodde ya kubeeranga atakawi ala ibadatillah kubeeranga ofuna amanyi osobola okusituka k'ekiro oyagala kulya emere ofuna amanyi oberenga osinza Allah subhanahu wa ta'ala ekyo kye kigenda okubeera nga kikuweesa empeera ennyingi mu mmere eyo gy'olya. Bannange mewale nnyo okulya emmere mbe nayo gy'olya erina okubeera n'enniya. Enniya nga gy'olina nga nnungi egenda kuyamba okubeera nga n'emmere nayo nnungi. Ensonga endala yagasila yadaihi kino kyo kimanyiddwa nti tulina okunaaba engalo ku lw'okubanga obusiraamu butuyigiriza obuyonjo. Alisilaamu nadhaafa obusiraamu buyonjo. N'olwekyo kino sikirwako nnyo okubanga n'abatali basiraamu bakisomesa mikutu ejenja logiki somesa atekate mumbera je tulimu akasera kano batugamba kunabanga luli wamu. So waliwe bitonde ebirala ala byatonda nga bitini nnyo tebira bika chokate bitambulira nnyo ku mibiri jaffe mu bintu byetukwatako mu bintu byetuwangana nabyo nolwensonga kiba kirungi bulobanga ogenda kulya mmere olwokuba nti ogenda giyingiza munda obutagiyingirizaako bitonde byotasobodde kulaba gwe naye nga ebinatuuka munda bijja kukosa. Nolwe songa eyo kirungi nga tonalya mmere nga tonakwata mu mmere oberenga oyonja engalo ezigenda okubeera nga zirya emmere eyo. So ekyo kyo tekiriko kwogera bigambo bingi. Naam. Ensonga endala omusiraamu gy'olina okubeera ng'otunuulira anyadha bil mawjud okubeera omusiimu nga weebaza Allah ekyo kyakugeredde okubeera ng'olya. Si kya mu busiraamu muntu kubeera nga yaibu ta'am alladhi hasala alayhi okubeera ng'ovuma emmere eyo Allah gy'aba asobodde okubeera nga akuwa. Wano njagala okulabula abantu abagenda ku mikolo emikolo gy'abantu nga ogenze ku mukolo ng'olya akuyise kulya ku mmere n'agabula eyo gy'asobodde ba asobodde katogo bwe guba muceere asobodde kayiso abantu abamu ate alufuula lutalo na luyombo okubeera nga musajja yatuyitidde ki oba tebeesobola balekeraawo okuyita bantu oyita otya abantu ne batuuza ate ne bagabula kayiso oyita otya abantu ne bagabula akatogo embeera eyo nabbi sallallahu alaihi wasallam teyagikolako. Muhadithi yombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam egamba nti maaba nabiyi sallallahu alaihi wasallam ta'aman qat nabbi teyavumako mmere gye baleetanga mu maaso ge n'agamba nti lwaki muleese emmere efaana bweti lwaki mumpadde emmere gye saagala inishtahahu akal. Nabbi bwe yalinga emmere eyo nga agyagadde nga wakugirya yeebazanga agifumbye n'amugamba mwebala okufumba era n'agirya wa inkarihahu naye ng'omuntu wabeeranga emmere nga tagyagala mu mutima gwe era shakara yalinga yasooka kwebaza thumma taraka oluvannyuma n'agireka n'abeeranga asaba omuntu oli nti emmere eno bwe njirya kubanga abantu bonna tebalya mmere mu kaseera ke kamu. Oswanga omuntu ng'ali omuceere omulala nga tagusobola gyona abadde ne muganda wange yankubidde ku ssimu n'angamba nti emmere gye yasigala okulya mu nsi yasigaza matooke na mayuni
emere sigade bagimujjako takyasobola kulya pirawa atenga yamulyanga bulungi tasobola muchere tasobola kaunga tasobola mmere yonna ekolebwa mu ngano chapati kabalagala tamusobola tasobola sumbusa n'ebirala nono songeyo nabi sallallahu alayhi wasallam yalinga yebaza choino okola mu mbeera eyo mu mpisa z'obusiraamu kusooka kwebaza omusajja oyo olw'okuba n'endowooza egabula abantu n'akugabula emmere eyo oluvannyuma omwetondere bwe obeera nga bulwadde omutegeeza ennamu alusaazi baŋŋaana okulya ennaanansi ennamu alusaazi baŋŋaana okulya emmere gundi naye embeera y'okuvuma n'ogenda n'eyo gye tukuŋŋaanira n'otandika okwogerera emmere y'omusajja gye yakugabudde eyo si mpisa ya busiraamu so adida bil maujud katubeere mu maka gaffe gye tubeera bassebo ne bannyabo baawe abanga emmere gy'asobodde oggula mu maka mawogo leka mmuteeka ku muzindaalo leka mmulangira kugeera nti lwaki otugulira mawogo lwaki otugulira akalo lwaki otugulira akawunga eyo gy'asobodde gy'oba osiima bw'obanga waliwo obuzibu nga tosobola jirya lwa bulwadde obeere ng'okimutegeeza kyensembyayo ndowooza olwaleero an yaakula maa ghairihi min daifin au ahalin au walad kirungi emmere omuntu n'otogirya omu empisa eno tubeere nga tugyeteekamu baako n'omuntu gw'olya naye ku mmere ku mmeeza bw'aba nga si mukyalawo abeere mwanawo abeere omugenyi abamanyi batuuka n'okugamba nti oba omukozi bw'obeera nga olina omukozi awaka abalala mwenyala okubeera nga mulya n'abakozi naye bw'aba nga yaaliwo olw'okwagala emmere ey'abantu abangi ebeera ne baraka obeere ng'otuula ku mmeeza n'omukozi obeere nga olya naye emmere kubanga nabbi sallallahu alayhi wasallama la hadha khabar bimu ku bigambo ebyogerwa abamanyi nti igitamiu ala ta'amikum mubeerenga mukuŋŋaanako ku mmere yammwe olyeko n'abantu kubanga si kirungi kulya omu emmere buli lwebeera nga yabangi ebeeramu emikisa tujja kubeera nga twongereza awe tukomye inshaallahu taala.